Omukyala ye Senga. Njagala okyogerera abantu mwenna mukiwulire. Nti omukyala Senga, omukyala alina omutima omulungi era asobodde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe obwamuweesa ennamba y'essimu. Senga talina n'ekikumi n'ekimu kyalidde. Epointi eri kiriya? Pointi endala yeya Madamu Nash. Nash talina n'ekikumi n'ekimu kyalidde. Njagala okwogerera wano fenna tukitegeere. Mukash nze ayogera nammwe ntwayinze all my level best kuba ninawe natuuka omanyi okunoonyereza kuno kuzibu natuuka nga pini erina abantu abasukka abana kati nga nina okukozesa obwongo okunoonyereza omutuufu ani atalina n'essimu kuba we batuukidde nga bangamba essimu yeebuze eriko sente kati nga nina okunoonya abaana abalina pini owulira nga nina okunoonya abaana abalina pini ate nnoonyinaalina neki n'essimu naye mukama abadde mwesigwa gye ndi abaana bonna njogeddeko nabo era bonna buli muntu mubuuziza mu ngeri ye buli muntu nambuulya kyakola ki kyalina mpaka mukama bwannyambye ne ntuuka kwalina essimu oyo ne mufuna ate ng'alina essimu mulala n'alina okubeera nga kugula essimu gye babadde basibye nga naye mulala owulira akazannya akabaddeawo era abasinga obungi ndooza bwenzize wano mubadde mundaba nga nfuluma bwenkola ki bwenkomawo mubadde mpiikinga omu yekka nga nzija wano omuntu wange omu nga tufuluma ebweru nga nnoonya ki nnoonya ssimu weeri nnoonya ssente weziri omuzannyo gwange gwenzannye gubadde successful